Stella genda maaso business ege enyama. So nga tukyagenda maaso ne program yaffe ey'olunaku olwaleero amazima g'obugagga, omwami Rogers agezaako okutugamba, nange njagala kugamba mwami Rogers, tukoze tutya okuba nti at least family zaffe weewaawo batussa, naye okutegeera amazima n'ebitabo ebitukuvu bitugamba gali tufuula ab'eddembe. Ffe tukoze tutya okubayamba okubajjayo eyo mu buzibe? Okusooka kwa byonna, omuntu enjala ng'emuluma teweetaaga kumulaga kyakulya, n'alimu empewo ate era tolina kumulaga muliro. Okusooka kwa byonna, families zaffe tusooke tukkirize temutuufu famire yaffe nno tukyali mu kateebi oba mu nnyanja ya bwavu. Tukoze tutya? Abantu abalimu abasituse abamunyunguse muba abalabye nti ebintu bisoboka tubagulize ku balala nti bannaaye nno wali waliwo ekitambula. Ekirala tusike abantu baffe ku mikono. Tuyinza okuba tubadde disappointed batumenye emitima olw'okubayamba. Kituufu. Ensi eno togenda kuba nti okola buli kimu okusanyusa buli muntu. Gezaako okubalaga nti munnange no mwana mukulu wange oli munaku. Mu nsi wowo eddaala erisooka okumanya nti onaasituka manya status mwoli. Ekyo kyatuyamba nnyo. Maama wo nga okulaga alooyi oli munaku gw'olina okusitula banno nekikubeera mu bwongo era teweeyisanga atali munaku. Okubeera nti olima bireeza nti kwata kutama ne bagamba nti otomenye nfuuzi kwennyamira. No, manya nti ndi munaku, kiki ennyina okukola. Bangambye okola ekintu guni ne guni ne guni. Sessa mu butaala bwe sinnatuukamu. Kusooka kwa bino gati tukoze tutya okulaba nti families ziva mu nnyanga gye ziri. Teweessawo otali manya level muugwa. Eyo point. Ekirala bw'olaba akusingako mwekwateko ate todduka mudduke. Abasajja be balina enkola eno, omusajja alaba omukazi nga amususeeko adduka mudduka. Ate baba abakazi banoonya champion. Kati akusinga kati todduka mudduke munoonye. Yongera ku musinga. Ekirala tuve mu kwennyamira leero nze ataasoma. Empapula zange nyina empapula za mawulire oba nyina tiketi z'abatisimu. No, naawe osobola okubaako ewalala olaga nti ngenze nfune skills minds eyes bantereddewo omukisa nange nsobola okubaako wendi. Ekirala tufube nnyo okulaba nti embracing oba tumanya enkulaakulana ez'e mu bitundu nti ab'ekitwala nnyuwana eno kampani ng'eno yajja tukozese omukisa ogwo. Naawe ate ogende ng'ospreading oba obuulira enjiri mu kitundu ky'ovaamu. Naye okuddaawo era leero nze nno kafenyera ebbuga lya rabisi ani agenda okusitula. Family esobola okutandikira ku muntu omu n'atambula. President Museveni ye yajjawo family y'Abakaguta yonna teri yali agimanyi. Naye kati bonna be basodo be batoyota basalimusale ba inidi bonna abo. So ensonga ziba nnyingi naye zezo ezimu ku zo zenyiza okugamba. Okay, Mr. Rogers, ekitegeeza nti si kiru wadde abafamile yaffe zaffe bo bagezaako okuba nti batudivertinga ffe kituvunaanyizibwako okusigala ku kituufu. Bw'obeera gw'ovuga emmotoka abagituddemu bonna gw'oba obalaga gyeraga. Bekikulu otuuse maama oba senga wange oweerye kasoko lindo temana kali singo. Nze nnyina omulaga nti senga gwe yadde ebimu bitambula gwe w'obisuubira okyalimu analog naye embeera yakyuse. So tetubeeraawo ku kimu nti leero kino baagana nakiri neki obulamu bulina okugenda mu maaso ensi ekyuse. So abantu ba family ffe tulina okubalaga nti kino ne kino kyaliwo naye ate tulina okukyusa destiny nawe gye twagala okulaga amagenda gaffe. Mu mbeera eno ate olumu tufuna emikwano nga famile zaffe ziganye nosalawo ofuna omukwano nfuna Juli n'afuuka mukwano gwange nensalawo ntambule naye ebiseera ebisinga kino kikosa famile zaffe nga nsazeewo okufuna ate Juli tutambule naye. Ekyo tusobodde tutya okukirwanyisa mu ggwanga lyaffe Uganda? Kaakati emikwano gye tubeera nagyo okusooka kwa byonna ebinyonyi ebyebyoyi ebimu bibuukira wamu. They always flies together. Birds of the same feather.
kati era emikwano gye tufuna gyegyo. Kati nze omukwano family wa mama wange tasalangawo mbe ne mukwano gwange Kiwalabe Samuel. Naye twenoonya teyasalawo nti mbeere naani Joytina twogere. Nti mbeere naani nti Director Sharon nyina bye nyinza omubuuza. Ye mukazi wattu ayinza okuba muleka waka n'asalawo. Kati emikwano gy'obeera nagyo gigenda kutwala an extra mile okusinga families zaffe. Families zaffe abamu gye tuva ojja basa bo balina kimu nti ozoze naki teyeetaaga nnyo na kumanya ni mukwano gwo naye ebibala ebiva mu mikwano gye tubeera nagyo ate families zaffe zifunamu nnyo nti ofunaani Juliet ne mubaako ne kyemukola kate ofuna akasente ogaggawadde family ejja kufuna kubuusa mu mukiro ogwo naye ate bawa tebamanyi nti mukwano gwo gw'okoze naye ebintu ebikola ki ebyamagero nabo bye beewuunya. So emikwano kiringa bwolaba bagiyita social capital. Ye capital asookerwako nga ne sente tonnazifuna. Sente zijja luvannyuma ng'omaze okufuna capital w'abantu. Abantu abo gye mikwano. Okay, tweyanzege Mr. Rogers. Nga akazinda tonnakaddiza Director Samuel. Mu kaseera ke kamu nti emikwano ye capital asinga. Era fena tunoonya capital chobola batu travelinga. Fenga ba Mind Ice Company we are so proud of our friends. Nti wetwamanya nti waliwo amaanyi mu bwegassi y'ensonga lwaki tusobodde okuba nti tukola kampani eno era ng'etuuka bweri olwaleero ate era nga Katonda waba yateekateeka ebiseera ebisinga tewali asobola kuyimirira n'alemesa ekintu ekyo. So kyova olaba bannayuganda tulina we tutuuka ne twevuna eggwanga lyaffe Uganda nnyo n'amaanyi naye nga Mr. Rogers ffe tuli baana kuggwe you have enough experience. Ya ndidde ku Ssekukkulu eziwera. Oliddeko ffe tutandika butandisi. Muli makati awo. Mu kaseera kano nga tusembera okutuuka ku nkomekerezo ya olwaleero. Lwaki twevuma Uganda? Uganda era ekisooka kya byonna endowooza yaffe. Okusooka kwa byonna baani abeevuma Uganda. Abeevuma Uganda be bagirimu bennyini ate n'abatagirimu abali ebweru w'eggwanga era basigala bajeevuma. Waliwo omusajja omabita Diplo Segawa yayimba akayimba nti tujeevumira bwereere ensi abagirimu ffe tugyonoona. Uganda nga yo terina buzibu bwonna. Okusooka kwa byonna Katonda embeera y'obudde ekyasinze okuba ennungi mwe mutambuddeko mumanyi kye kitegeeza okuba mu ddungu ly'ebuwalabu ne mu nsi endala winter yalinga winter. Kitegeeza embeera y'obudde yokka ekuwa ekisobola okujja mu mbeera emu okudda endala. Omuntu eyeevuma Uganda era yakyali mu mbeera enzibu embeera embi. Omuntu ng'ali bulungi bayibuli twetaaga na kumanya ani afuga. Ekikulu enguudo moyita nnungi oyina ssente otambula w'oyagala. Waliwo ateetaaga kumanya nti gavumenti yazimbye eddwaliro. Kasita eyo n'obanga obyafoodinga Uganda tolina kugenda gyevumira. Ali ebweru w'eggwanga Uganda ogyevuma nti ensi eyo waggwayo emirimu olwa policies eziriyo. Maybe obulumu naawe engeri gye wali olabamu ebintu. Programs nyingi nnyo eziri wano eno nti Director Tina agitwala, omukulu Samuel Kiwalabe agitwala. Waliyo n'abalala bemmanyi Nakyaze Catherine. Abantu bangi nnyo abatwala embeera ezo. Just kukyusa bwongo. Obugagga bw'omuntu tebaabukolera mu nsi etali ya buzaaliranwa. Osobola obukolerayo naye era enkomerero yabyo n'okomawo ewaka. Enkizo ey'ogaggawala oba gye batera okuyita comparative advantage eri nnyo omuntu waava. So kyekyo kyenyinza okukola ki kyenyinza okugamba nti twevuma ensi olw'okuba naffe ffennyini tetusoose kwekola ki kwekolako mikolo. Ate ekintu ekyokubiri sente z'okola mu nsi endala tezisobola kukolayo bizinesi. Kiddamu senga sente zetwakola mu nsi gye twazijja twakola bizinesi twali tetulina bizinesi gye tusobola kukolayo lwa nsonga buli nsi ebeera n'ebyenfuna byayo era omukozi ng'oli forena oba ofuna kitono nnyo ekitasobola kukola mu nsi eyo. Zonna companies ze mulaba abayindi be mulaba abaky abayingira mu nsi yaffe Uganda ng'olaba ng'omugagga si mugagga nga ye wabula teamwork
owensi gyava ne bamuwa capital n'asobola okukolera mu nsi ekola ki eddakaawo. Mr. Roger, kino ekibuuzo kyo wakasoma obutabo nga bumeka bukyanga otandika kusoma? Obutabo bungi mukama wange. Natandika okusoma mwaka gwa 2002 ebiseera ebyo nali mu senior ya 2. So obutabo bungi mutuufu siyinza kumenya nti obaani osomye ebyobufuzi oba ebyobuwangwa bungi ddala byonna nga byewunzikira ku nkulaakulana. Awe tugenda enkulaakulana eri bweti mukulu Samuel kansobola kusalimuko ekirimi. Enkulaakulana eri nti okola ssente zebayinza okuyita economic factors. Enkulaakulana eri ze bayita social factors, embeera eza bulijjo ez'abantu. Toga nti ngenda kukola bukozi ssente n'ebyo bitabo olina okugattamu byonna. Ngenda kukola bukozi ssente naye ng'ebyobufuzi tobigoberera. Ani akola policies ezikufuga gwe ng'akola ssente? Ate bwe njagala certificate njijjawa. Era ogenda mu byabufuzi. Olwo bwe mba nabyewala ani gwe ngenda. Ezo gataliga affairs. Tweyanziza. Esimu. Kino kye kibuuzo buli business partner oba ayagala okugoberera Minds Eyes Company kyenjagala okubuuza we balancing either okolagana naffe oba nedda. Leero njagala kumanya mazima matuufu. Beekubemu tooki. Nange kennyini ngenda kwemulisa. Esimu. Mu butabo bw'osomye obukwatagana mu kulaakulanya ensi ne bannansi abagibeeramu. Esimu. Okuva olunaku lwamanya Minds Eyes Company tunaasobola okutuukiriza our vision eri Munnayuganda okusinziira ku butabo ng'obalansinze n'olaba n'enneeyisa gye tweyisa, enteekateeka gye tuteekateeka, bizinesi ze twagala okukola, abantu be tutagetinza okukolagana nabo, baani be tugenda okuza ebintu bino n'ebirala. Tunaasobola okwakivinga oba ekintu tukikomye wano? Neyanza nnyo ssebo. Oli agamba ojje ku mutwe nosa ku kibegaabega. Kaakati okusooka kwa byonna omuntu alina okwolesebwa kibeta vision. Kitegeeza olina abalabe wali olabyeko babozza ogoberera abalina okwolesebwa. Abantu abo tebabasanga mu ludo, tebabasanga ku biiki, tebabasanga wa obutabo. Ne butabo abantu bojja ogoberera ennaku zino emitimbagano giraga abantu abo bonna. Tewati kuwannanya kwonna. Vision oba okwolesebwa kyekintu kyolaba mutuufu nga tekiriiwaawo naye ng'okiraba nga neweebaka bwoti gyoyiti nawe erabanga Minds Eyes Company wadde abantu nga 10 emirimu. Naye nga mutuufu mu ngeri eyo tokiraba. Okwolesebwa basobola okugamba nti olaba kalina eyo naye mutuufu nga n'ejjiiko y'omusenyu tennayiika ku sayiti. Naye bwe ng'ogiraba bw'ojja n'okikiririzaamu ogenda okulaba nga omusenyu yeyo trip esooka. Bw'oyiwa esooka amataffaali ne gajja ne bagamba nti ate ne max pan ezo waggulu nazo ziyiye. Ogenda okulaba kalina eyimiriddewo. So nga singa kuba bali wansiko ndaba ng'okwolesebwa kwaffe Minds Eyes Company egenda kutambula. Ekikulu kyalina kuba kutambula era okwolesebwa okuba vision. Tewali kuwannanya kulala bw'osoma aba Jack Ma, aba Alibaba, Elon Musk kati yasinga okugaga oyo n'otunulira zi Tesla zaani. Okwolesebwa okwo baba baava nako mabega tekigwa bugwi, teriyo success oba buwanguzi bugwawo bugwi kye bayita coincidental. Ova mabega ng'ojja okiraba amazima gennyini ne kituukirira. Naye so okudda mu kibuuzo ekyo Minds Eyes Company watali kuwannanya kwonna nga tetwetemyemu tiimu wa kaweeri naki byonna okwolesebwa kugenda tuuka yadde nga okusoomooza tekubulawo naye mutuufu tujja kumalako. Katugumire okusoomoozebwa. Katuddize moderator akazindaalo tulabe wa watuteeka watutwala. Okay, tweyanzege mwenna ababadde mu programu yaffe ey'olunaku olwaleero nga si balala ba Minds Eyes Company be bagikutuusaako. Lowooza ku bigambo ebyo byetugezezaako okuba nti tuwanyisiganya. Muyinza okuba nti mubaddemu ekibuuzo ky'obadde weebuuza mu lugendo olw'obulamu bwo naye nzikiriza nti togenda kusigala kyekimu. Ka Mr. Rogers akomekereze atuweeyo akagambo kamu tugende nga tutambula bwetto tufundikire programu yaffe ey'olunaku olwaleero. Neyanziza nnyo Director Tina. Birungi ebiwooma biggwa byoki.
ate n'ekirala emmere entonotono yewooma olya emmere ennyingi esobola okufookera emmere emmere ennungi naye kasita esukka bayinza n'okwojja is always bad. So aba gwe yassa sente zo mu Minds Eyes Company teeka sente woolaba gw'olaba ebirungi n'otabizigirira munno by the way kyonna kibi bakatoliki bagamba kibi kya saakiririgo olina okujja n'ozigirira munno n'atweyungako gwe wonaaba onaalinda gavumenti ekolere buli kimu oyinza okuba okyalina olugendo olunene nnyo gavumenti erina byerina okukola nene kibata personal development etandikira ku gwe wennyini bw'olaba kaalirako weekaalireko bw'oba tolina mukamwana weekamwana wekka Minds Eyes Company is there for you, is here for you. Teekayo akasente ako obeere ng'olina ky'osuubirayo buli mwezi. At the end of that day naawe onaabaako ekirala ekikyo ky'okola ennyongereza tekola ki tefa yonna ennyanja nnene naye ate obufuuyirize munnange nabwe bwaniriza zino za Minds Eyes Company zijja kujja oba olina ebyo by'okola ate ne kino kijje so enekyali ntandikwa kyo bagamba the sky is the foundation ebire gwe musingi wano company bagita Tata Motors be bali bakola ki be balina engombe eyo naffe tutandika butandisi bw'olaba omuntu ng'alina kyatandiseeko genda gyali biibino wano mwogera bwogezi kano kabadde ka surprise era kavu byebino mubirabi weetuli nnyo tukyasabuukulula bingi nnyo byonna tekulowooza nti abantu bali eyo kola ki katandika butandise akyali ewala eyo tandika kabina ku ddongo maaso ku lutimbe weewaawo akazindalo bakampera omukyala Julie naye abeeko ekigambo kyatuwayo sekenzi twebaza Mr. Rogers n'olundi okolanga bwotyo amina ekigambo ekisembayo nti nkubiriza ba business partner bonna abali mu kampani yaffe nti weewaawo tufune eno naye tusobole n'okwekolerayo ekirala. tweyanzige Mukama Katonda abatuwere nnyo omukisa tuddemu tusinkane nate. God bless you.